final channel be in the know. Full figure azade. Full figure asumurukuse bulungi nyo. Mwana mulenzi gwatumye Museveni. Bouncing baby boy full figure gwazade. Ndoza. Bagamba batyango omuntu azadde kulika baby full figure ngatanazara bintu bingi bibaddewo bevumye mune isima nasabe salaze ne katonda nga bwata lyanguzi full figure asumulukuse bulungi nnyo era omwana namuzaala yoyo mwana gola wakawo mbifananyi waliwo ebitambula nti mwana labika amuzaala mugenzi gundi bichi ebyo byonna ne tiri amanyi ba full figure mutufu twabadde tumanyi bajjo bajjate wono nalaberanga atukakasambwa full figure bulijjo tuli mukatemba ndoza isima ebigambo byo katonda akwanukudde bulungi nnyo nakutaasa embeera gye wali osuubiza omukyala omukyala asumulukuse bulungi isima yavaayo ne yeetonda emabega kaawo naye tuyige ndino bino ebintu si byakwetonda bwetonzi olaba bannayuganda ennaku zino woyogera ebintu babikuteekako waliwo eggulire libadde litambula ku mukyala eyafiiriddwa omwana we ndowooza bannayuganda si muze mulungi naye ndowooza abantu batuuse ku mbeera nga woyogera ekigambo baddamu ne bakikuteekako kati isima katonda amuzadde full figure asumulukuse bulungi asumulukuse bulungi bw'atyo isima n'abanga awonye kuba ebigambo byayogera byali bitiisaamu ate olabanga diru yamaze neeyiika ate wandibadde weeyongerera ddala okutya naye katusuubire nti isima bwe yeetonda mwamusonyiwa n'ekyomukisa omulungi Sanyu Jerere presidential advisor Nakangubi Jennifer asumulukuse bulungi mu bantu bonna abakoledde NRM oba be bafuna okuva mu NUP no People Power biki full figure nze ngamba akoze full figure yeewo nnyo omubiri olaba atuuse n'okutuuma omwana Museveni kitegeeza ekintu akirimu ddala akirimu na mwoyo akirimu na mutima naye era nga n'owoobozza olaba ebintu byewadde wadde afunyeyo akasente naye ebintu byolabanga full figure y'omu ku bantu abasinze okukolera nnyo NRM because NRM tena nnyo bagyogerera so full figure yo gw'okwogera akukoze bulungi birungi byerere full figure omwana munnayuganda fena tuba tusanyukanga Uganda efunye ezadde abo beba presidenti abenkya the leaders of tomorrow tumanya asobola okubeera nga full figure azadde president owenkya azadde dokita owenkya azadde enginiya owenkya azadde omuyimbi owenkya azadde serebo owenkya so liba Sanyu Jerere omuntu wabanga afunye omwana kiyitirivu nnyo full figure mu byonna byonna omanyi nakolako interview nga ntandika nakolako interview ne full figure teyayogerayo kigambo wadde n'ekimu ekiwemula musobola okugenda ku final channel ne muginoonya wenategeera nti abatamanyi full figure bayinza olowooza mukazi mubi nnyo full figure si mukazi mubi full figure eyo karakita ey'obubi ey'okubeera nga avuma buli kiramu ayambala nyambala erabika yeemukolera kasente naye nga mu buntu full figure woyogera naye mukyala mulungi nnyo naye munaye ebintu bino ebyokulya byo bikutabulira ddala naye nga Sanyu Jerere noza kankubewo rago ono nkubewo rago ono buno bwona obuyimba mba mbuweereza full figure ngamba yoga kusagala kwennyini kuno kwennyini kusagala ekirooto ebyo byonna byonna bya full figure it is the final channel binde nonyongera okujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso era tukolera wamu ne NGO gye bayita Kawechpa ne tuyamba abantu ab'enjawulo oba Christmas tetunnafuna maanyi gayamba muntu kuddala kukyusa bulamu bwe naye katusooke tuweeyo kino kye tulina ekitono nga tuwaayo Christmas at least omuntu oyo ategeere nti December ono abadde muzibu naye kasita nfunye Christmas inshallah fena tufune emikisa fena tweyongera okubeera abalamu ne katonda atuyambe ensi efuna eddagala lya ssennyiga omukambwe aisi tumanye nti obulamu buzeeyo mu nnomo because obulamu kati buli mu nnomo buli kimu kyesibye bannaffe abayimbi bannaffe bonoolaba byakubala bubazi fenna ku mirimu batuwa 70% obulamu bosi bwangu naye Christmas yiyo bwe naayagala okuneeyungako okuyamba ogaba ebintu bino nkuyita nti jangu oneeyungeko ng'odoneetinga ku namba ezo z'olaba gwe nayinaka vidiyoko osobola okaweeza ano ku WhatsApp namba eyo gy'olaba eyawa radio erikoba Airtel
nwebera dalanga mubutufu tutambula fena ndoza sija suka wano nakola leo. This is the final channel being the no. I'm out. Okay, dance. Chiro, waita, pass me the bottle. Tuzi na mazino wude we chiro. Hey, tuyite wa naiti dansa. Hey, bitala vya kabye tunywa bikuwa. Gila se tangala. Kati bibebe ya mazina vizina. Kane misanya we izanya. Kame se tabu, kame se tambula. Kame se tabu, kame se tambula. Kame se tabu, kame se tambula. We baby. Come and tabu, come and tambula. Come and tabu, come and tambula. Come and tabu, come and tambula. Where you go, get out of here. Tulia, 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 happy. Fatulia, happy. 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 Happy dance. Come and sit down, Bula. Where you go, get out of here.